Okusokera ddala njera kusooka kubatuma mwenna abali okumpi ne Ssaabasajja Kabaka nsaba mumunnomere kutu mugambe nti muzzukulu wa Lumbuye muzzukulu wa Mbogga atumbudde mu program muri Mulange Mengo ebera Rusande ku sabiri za kawungezi tekyukamu kale mbasaba muntagingire oba muntegereze nti omukulu azze mumpitire muzzukulu wa Kaira Gajule Robert Kyagulanyi Ssentamu bali ku video eno njagala abataka abibika bajjajjaffe abatali bansowole abasigala ku mulamwa obere katambe kano mbeetaaga abalangira bambeje basafa ne banava na bamujja jiberako abalabaluwa wasanya ka Charles Peter Mayiga Salonga Mulenge jagwe ino gitulako as a must nakabijja kuko naka DP block nawo kaino gitulako abakozi bo tambula nabona abali mu diaspora ba campaign nabo balino gitulako na buli muntu yenna mwino gitulako kale umaro basa bayita abantu abo njara soka kuba wa Kigulalugi bweva mu Kigulalugi then tulikotandika program yenu kate okusokera ddala njara soka kwebaza njara ko baza mwenda bana Uganda abasasanya information singa aba obuzimo bali mobali ddala aba commenting aba posting aba sharing aba live streams ku TikTok ku Facebook ku Twitter n'abazisasanya ku WhatsApp groups bali kola muri mogo temujjango uko mwe bali ddala video lero tegenda kubeera nyangu mukko wadde n'akatono naye kansoke nkole kye tuyita okugema kusinga okuwonya ngenda bo akalowoozo bawene Ekigulalugi naye akalowoozo kavudde mu kugema kusinga okuwonya video gye nasabye okukola prokutano nabasabye mwena bannayuganda nga sawudde mu ggwanga ne mbasaba nti engeri y'okugema Museveni ebintu byakola ebisoomooza bannayuganda kwe kuba nti tubyogerako ne tubiddiza bannyini bye babikoze nga bannannyini byo nga bo nga bba abantu. Museveni ayagala nnyo okutandikawo entalo abantu baawukane mu ndowooza mu nzikiriza mu buwangwa n'ennono kati gomala okutegeera ekintu ekyo kikuwa ekyokulabirako nti singa omuntu ajja n'ekintu nga kikwatagana okwawula okuleetawo entalo okigema nga obudde bukyali okigema otya bwe kiti nga mwalabye musajja omulokole oli yazze n'ayogera byayogedde ebintu tumuteekeyo n'asirika omukwa walosheko muyaza n'ayogera n'ayogera ebigambo bye ebyavudde Ssaabasajja Kabaka ntumuteekeyo tumutadde eri abakambu wadde nnyo ne bamutwalira akawirubbalo bakamukuba ku mutwe si mutwe bamusuggesti ebige bamusindikidde nabyo tebyamulese kyekimu kati engeri nyabadde basabyemu era mwakigondedde mwe baliwo balire ddala nti tukijje ku ddiini y'Obuyisiraamu ng'eddiini tukiteeke ku muntu ng'obuntu kubanga byayogedde nga ye era bikiikirira famire ye wabula kyentegeddeko nti omusiraamu oyo ate mwattu mwana wa mumbejja kyentegeddeko nti omusiraamu oyo mwana wa mumbejja naye si kyekikulu olw'ensonga nti abaana tuzaala bibiri tetuzaala myoyo so njagadde nnyo engeri gye muhandulizemu ensonga ezo nti kati bwe muntu aleeta issue ng'egenda kwawula mu bannayuganda mu advising omuddemu nga ye omuntu kubanga tunagenda nga batandika kukwata nga institutions tetugenda kumalako nakyo lw'ensonga abantu institutions ziri innocent abantu bebavunaanyiza ku bigambo boogedde awo novuddewo alright video lero tugenda gitandika naye tegenda kubeera nnyangu katugendeko Kigulalugi njalamu tugenda ku Kigulalugi ndoza butereevu Ekigulalugi kyaliyo njala kibanyumire mwenna abazadde abakyala n'abaami ne baganda bange mwenna ab'obulenzi n'ab'obuwala Ekigulalugi kyaliyo njala kibanyumire amuyinza okisanga nga kiyinza obbakwatako ewantu wamu bewalala ne kibanyiizaamu ko naye gano ge mazima agakaawa naye ng'ate mujja gawulira nga bulijjoze byange mbyogera kate ng'omusiza bulesiye nti ngenda kulirako bantu bange manyi kijja banyiiza naye kiyinza okuyambako abantu abamu alright mu Kigulalugi kya leero kigenda kuva mu bintu ebisinza okuleeta obuzibu mu Buganda ne mu Uganda yonna ekigambo kino mu Luzungu bakiyita succession oba obusika oba okuddira omuntu mu bigere Ekigulalugi leero ngenda kijja mu kigambo kye bayita succession mu Luzungu wabula mu lulimi lwaffe oluyannaka bakiyita busika oba okusika mu bulamu mu buwangwa waffe obwa Buganda n'obuwangwa obulala mu Uganda omuntu yenna bw'afa ng'alese azadde wattu bamuterako omuntu agenda okusikira omusaayi ogwo kabeere mukyala kabeere mwami era mu nkola eyo omuntu oyo atera okukola ekiraamo mu Luzungu kye tuyita will ekirambika ebigambo bye bisembayo engeri gy'agenda okuba nti asikirwa mwana n'amusikira n'abandi balekedde obuvunaanyizibwa okutambuza ebintu bye tekiriko mukazi tekiriko musajja naye buli Ekigulalugi kyanjira kigere gye muli mwenna mukiwulire bulungi nnyo bwe kinanyiiza sigenda kufaayo butya bw'okiwulidde kubanga siri okusanyusa buli omu njagala buli omu otegeere Ekigulalugi kyanjira kigendere mwenna abaana abazadde abazadde abakyala n'abaami tusimbudde n'Ekigulalugi
Ndi wano tegeeza mwenna bannayuganda nga sawuddeemu ggwanga ki nti njala bategeeza naddala mmwe abazadde n'abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi njala kutegeeza nti kibayita obusika tekitegeeza kweddiza bintu bya mugenzi nedda obusika mbuwangwa n'ennono oba osikidde musaayi so si tekitegeeza kutwala bintu bya mugenzi nti obiinako obuvunaanyizibwa nedda lwaki njogera ebigambo bino mbitegere bulungi nnyo amaka mangi gasasise ng'omugenzi nnyini bintu bw'afa buli omu yekwatira byayagala n'agenda ate bwe kituuka ku musika nga windows ntono yalowooza nti ebintu byonna bibye naye ng'ate takimanyi nti ebintu bino si bibye aba asikidde musaayi nti yazze mu bigere by'omugenzi mpulira bulungi nti obusika kubeera kusikira musaayi oba okudira omuntu mu bigere avubuka b'ennaku zino mbakubiriza omulawo butakungula muve mukayanira ebintu bye mutaakola mugende mukola ebintu byammwe lwaki tewali bwe kyawandiikibwa mu mateeka agaffe ag'obuntu n'amateeka amawandiika agassemateeka nti omuzadde wo alina okukolerera mu bukulu bwo era ebintu bya muzadde wo obiinako obuvunaanyizibwa tewali bwe kyawandiikibwa abazadde bano bakola ebintu bagula ebintu babigula mu mannya gaabwe so sigago ompulira bulungi nnyo era waliwo etteeka erirambika nti omuntu yenna akyankalanya ebintu by'omugenzi nga tebamulekera ddaame oba kiwandiiko kyonna kiraga nti yenna nyini bintu ebyo oba omenya musango oba okola musango kati njala bakubiza omulanga abavubuka mugende mukole olw'ensonga nti abazadde bano batuzaala ne batuliisa ne batusomesa ne tukula era nja kibajjukiza nti bwoweza emyaka 18 nga tokyasoma muzadde batakyakulinako obuvunaanyizibwa olina okugenda okwetakulya kyebabaga nti baatankulu kwetakulya nti baata muntu mukulu genda kwenonyeza nsimbi olw'ensonga nti njala bagamba nti okukola ne weekolera kisinga omuntu abeerawo ng'alira engalo ng'alinze okuba nti ayagala ebyobusika ebyobwereere omuntu yenna akaanira ebyobugagga ebitali bibye naddala ebyakiyitawo bannyina muganda agwe gwe tuyita ngalo bunani yensonga lwaki buli muzadde yenna yandiyagadde okuba nga ebintu byakoze aberesewaawo nkiddamu tewali tteeka liwandiikibwa nti omuntu bw'afa olina otwala ebintu ebyobubigabana nedda wabula ye yasiima nti ebintu byange mbirekedde gundi oba ebintu byange mbigabidde gundi avubuka ennaku zino mulina omuze ogutta bazadde bammwe olw'ebintu nga mulaba aluddewo okufa abo ne mwekobana ne mutta ne bazadde bammwe nga mwagala okugabana ebintu by'ebazadde bammwe nga n'omuzadde akyali mulamu muganda wange teri tteeka likuwa buyinza kumanyira muzadde mugamba nti nze mpaako ebintu byange okyali mulamu era tewali tteeka liraga nti olina okugabana ku bintu bya muzeeyiwo nedda ebintu biba bibye era kyovulaba ne ssente zibaako nti ssente za gundi mulekeraawo akajanja akasumagizi yalira mugende mukole muve mukanda ebintu bitali byammwe kubanga ebintu by'obusika oba ebintu by'omugenzi bibeera bya mugenzi okujja nga ye asazewo nti abigabye kati njala bagaba naye mwenna mugende mukole olw'ensonga nti buli kintu kibeerako nnyini ekyo aba yakikoze naawe olina okugenda okukola ebyo n'osajjakula oba n'okaziwala ng'otaddewo ebintu ebyo so buli muntu yenna muvubuka zuka ogenda okole tewali wekyawandiikibwa nti muzeeyi waafe etwala ebintu bye oba olina okugabana ku bintu bye era tewali tteeka liraga mwana yenna nti alina obuvunaanyizibwa okumanyira omuzadde teririiyo tewaliwo tteeka liraga nti omuzadde ateekeddwa okuwa ekyobugagga kyonna teririiwo yasiima ku lwenga ye negge omukaka nti mpa ebyobugagga ng'okyali mulabo oba nkyalingirako ebyange teririiyo kikibadde ekigulano kikyaliro katandike vidiyo obutongole alright okusookera ddala nsaba okuluma kutuka Ssaabasajja Kabaka n'okumutegeeza nti gusinze ayi Ssaabasajja Kabaka olunaku olwaleero omutaka jjajjaffe Kayiira Gajuule atuule mu gulumu Ssingo enjega emugwiridde mu maka ge gutusinze nnyo ayi Ssaabasajja obuzibidde olwaleero nga abantu babiri bamuvuddeko omu abadde mutowe kennyini gwe yeekuliza omulala abadde mwana wa muntumbwe ow'obuwala nga bonna Katonda akigeze leero n'abatwala tukyakola okunoonyereza ku nfa y'abaana bano olw'ensonga nti mutowe abadde ali ku bigere ng'atambula agenda ku mirimu gye badde bamutumye bodaboda ne wamatuka eri n'emukoona era tasobodde kubanga asukkawo awo omukama mumuze mirembe oyo muto wa jjajjaffe Kayiira Gajuule okufaana si Luganda ndowooza abadde bamugobera badde bamanyi nti bagoberera jjajjaffe Kayiira Gajuule bw'atyo n'asobola okubanga bamusse nga mukimanyi nti Kampala ajjuddemu abasirikale ba Seemwayi abakolera mu mmotoka obutono ne bodaboda nga bagoberera nnyo abantu okumanya basula
era ndowooza siyinza kubuusabuusa naye nga tujja kwongera okunoonyereza n'okonfaminga nti jjajjaffe Kayiira Ganjuula kuli ekifo ky'Embogo aviiriddwako abantu babiri omulundi gumu olwaleero. Muto we gwakuzizza nze nga nze okusinziira ku information gye nnina bajjawo mujja abasajja ba CMI kuba bodaboda mukubi ofulumu nowe yanemuttirawo. Ate ye omwana w'omuntumbo ez'obuwala enfa ine tegerekese afunyimwawo engeri gye batategedde yogayoga mu kilinika akabadde okumpi agenze omutuusaayo nga naye zembu yagezi kunta. Kitalo nnyo ddala olw'okuba nti bagambye vidiyo negenda kubeera nzibu nnyo. Bajjajjaffe abatakkiriziganya na mayiga abebika abasinga obungi balira ku nsiko abalala bagenda bakoonoka omu ku omu era kiri ku likodi nti jjajjaffe ono Kayiira Ganjuula y'omu ku basajja abateerya ntama mayiga banoonya era nga gye muvuddeyo katono Wasanja Charles Peter Mayiga yasindika akabinja k'enkwezenge ne zitandika okugenda ku kiggwa oba ku mbuga enkulu ey'ekika ky'Embogo ne batandika okukolawo janjaali n'okwogera ebigambo ebisongovu nga byogerera omutaka Kayiira Ganjuula nti si ye mutaka omutuufu alina okuba nga akulira ekika ky'Embogo. Bino byonna bigenda mu maaso ng'abataka bakunkumuka omu ku omu naye nga bino byonna abikola ye Wasanja Charles Peter Mayiga ng'ayita mu kitongole kya CMI n'ekya ISO ku biragiro bya Museveni okuba nti bajjuza abanyalwana bika byaffe n'obisaanyaawo. Ebiseera ebisinga obanga ogoba musajja munooleka nga mwezi n'akuzza. Ffenna tuli mu kkubo nga buli mulamu emmotoka ezo, buli mmotoka erina weeviirako era erina weepaakinga. Gwalowooza nti ensi eno ogenda gikungula ng'osala enkwe z'okutta abantu ng'olinga ensi yagisimbamu nti gwe togenda kuvaawo. Obudde bugenda tuuka ng'olina okudda ebuddo n'olina okudda nga teri muntu agenda kusaasira. Bajjajjaffe abataka abakulu b'ebika mwenna abanoonyezebwa mbagumya nti ekikutta obudde kinaatera obbuta. Naye mwekuume nnyo abooluganda abakola emikwano bafamire zammwe nammwe kenyini mwekuume nnyo. Ekitongole ekya Chief Military Intelligence ne International Security Organization nga bayambibwako Mayiga bali mu kuyigga buli mutaka alina atakolagana naye basobole okuba nga abasaanyaawo ate si bataka bokka n'abasajja ba Kabaka abenkanamu bonna abadduka Emmengo kati mukyalabika n'abawakanya Mayiga nammwe mwegendereze nnyo. So njagadde okubategeeza amawulire gano naye nga kitalo jjajjaffe Kayiira Ganjuula wonna wooli Mukama akingirize naye ate weebereremu nnyo kubanga muganda wo ono atomeddwa bodaboda engeri gye mufaanagana ng'ebinusu bino eby'ebitaano badde balowooza ndoza bamaliriza ggwe naye nga Mukama bw'asalawo nti muntu ng'onaku terunnatuuka era oba tosobola kufa naye nga wonna wooli Mukama akugumye mwannyinaffe oyo Mukama naye amuwummuza emirembe ne mutoowo owa Buganda ffe naye Mukama amuwummuza emirembe amuwa ekimuli ekyeroberera n'ekitangala kimwakira terekera emirembe naye nga Mayiga byonna byonna byokola tusiiba webale nnyo okuteeka Obuganda wewali osuubira obuteeka tetulina kyakukolera gwe weegazaanye weegiriise naye ekikutta obudde kigenda buta ojja funa ekyamaanyi ky'osinga okwagala awo tuvuddewo. Kati nyongera okubajjukiza nti mwenna abanyolo beitu baganda baffe abanyolo nyongera okubajjukiza mwenna nga mpita ku mutimbagano wano ogwa social media nakubonyi bwekitabo kubajjukiza nti mwongere okulwana okutwala omukama oba okuteekawo okulwana kwonna musobole okuba nga mufulumya omukama afuluma agenda afuna obujjanjabi naye gye munaamututte okufuna obujjanjabi mumekinge sure nti abamugenderako beebo n'abasawo muba mututteko nti beebo olw'ensonga nti Museveni takoma wano wokka nebweru alinayo ba agents basobola okutambulako ne bakola ekintu mwenna abadde mu lutalo olw'okugezaako okununula omukama wattu wa Bunyoro okumujja mu njega eyali muteekeddwamu mwe bali nnyo balira ddala njera bagamba nti mmwe mwabulwako bubisekamwe ayogera nsonga zino nga ffe tuvudde zoogera naye ekintu ekiri ewammwe ffe mu Buganda kye tubadde tulwanyisa ebbanga lyonna n'engeri abantu bangi nnyo abajja ne bagamba nti Lubiri byayogera si bituufu gundi byayogera si bituufu gundi byayogera si bituufu naye nga bivaayo ne basirika nga teboogedde kale mwenna abanyolo byomu gy'oli mutandika okuba nti mwogera ku nsonga zammwe kubanga Kabaka wamwe bw'aseereera n'akisa omukono mu ngabo buli oyinza obutasigala kyekimu kubanga efumbekeddemu Abanyarwanda ana amafuta agamu ag'obujjajja amafuta gano gonna bagawadde Abachina era bali mu kukola buli kimu nakibalaze ku kusatu sigala kibaddamu n'enjala bagamba musituke mulwanirire Obwakabaka bwammwe ng'obudde bukyali kyemulaba ekiri ku Mukama kyekyali ku Kabaka nze ne bakomuliri ffe tuwajja okirwanirira abamu oyinza okuba nga akavidiyo kanti mwakalaba kenjagadde mbategeeze mulyoke mutegeere enjegeri mu Uganda ekiri ku Ssaabasajja Kabaka ffe lwakuba twalwanako kyekiri e Bunyoro
Okumala emyaka egisoba mu ebiri omukama wa Bunyoro agutamba Solomon Gafa Busaiguru abadde mukosefu nga kino kyamuviirako n'okubulira ddala ku bantu baalamula. Ebikujjuko by'obukama bingi omuli n'omukolo gw'empango bisinga byongezebwayo sinakindi n'okusazibwamu olw'embeera y'omukulu ebadde nga temusobozesa kulabikako mu bantu. Kino kye kyawaliriza omu ku babiito oba abalangira mu bukama ate nga kizibwe w'omukama ayitibwa Apollo Kisoro okuddukira mu kkooti ng'agisaba yeekake abavunaanyizibwa ku mukulu bamutwale ebweru wa Uganda afune obujjanjabi obw'omulembe asobole okudda addukanye obukama. Ono yeegattibwako Isiŋŋoma Yowaasi nga yavunaanyizibwa ku by'okwerinda by'omukama. Bano mu mpaaba yaabwe bategeeza omulamuzi nti okuva mu mwaka gwa 2014 omukama yatandika okunafuwa nti era atuuse kugwira ddala ku ndiri y'obutavaako ng'abamuvunaanyizibwako balaba. Kisoro yategeeza kkooti nti omulanga gwabwe abakulu mu bukama bazze bagusambajja nga bo kye bafaako kwe kulwanira obuyinza nga bano batuusa n'okwekuba mu mbuga z'amateeka olw'ensonga eno entono ne beerabira obulamu bwa mukama waabwe eyabasiima okumuweereza. Kyokka mukama kyali omusaasi okubeerwala ya sukaali ebintu ebimwaliri kabali mukwaza kubi atakuja atakufiibwaho ati kano baloka bamusibira mukikaali atakukizibwa kugamu. Ono okusaba kkooti okukola bweti yalaga obujulizi nti azaayita mu baagalwa b'omu. Olugero luno nduwulira mmanyi nammwe muluwulira omwami ono agambye bamusibira ha mukikaali nti bamusibira mu lubiri lwe. Kiki kye tubadde tubagamba ng'ekiri ku Ssaabasajja Kabaka kankazzeo katumbulire omukulu ono bamusibira ha kikaali olunyolonze nduwulira kuba sobola lwogera njala mulye bulungi nnyo embaga nti oli bwaddamu n'akusiroweza ku bintu bikwatagana bwa Kabaka bonna mu Uganda mu kkoolu nze nja okusasulira looya wulira yinza nga bwe batuuse n'okwekuba mu mbuga z'amateeka olw'ensonga eno entono ne beerabira obulamu bwa mukama waabwe eyabasiima okumuweereza. Kyokka kandi mukama kyali omusaasi okubeerwala ya sukaali ebintu ebimwaliri kabali mukwaza kubi atakuja atakufiibwaho ati kano baloka bamusibira mukikaali yalwala teryamuwa mmere teryamuwa kyakunywa teryamuwa ddagala bamusibira mu kikaali. Abanyola ekikaali mukimanyi ffe tuyita olubiri gye bamusibira nga tebakkiriza muntu n'omu agendayo. Kati ffe ejjukiro waffe baali bamututtemu wangangusiza Namibia ne mulwana okuuka ejjembe nadda. Kati bamutwala buddukiro ebuddukiro ntukubayo ne bamugjayo ne bamuta n'agenda ebbanda kati gyebamuzingire era baagala muzzaayo ebuddukiro. Kati akakodyo ke kamu oŋŋamba otya Kabaka wa Bunyoro bamuzingako teryamuwa mmere teryamuwa mazzi teryamuwa ddagala kyokka ng'omusajja yali ategeera bulungi nnyo. Oyo najja nagamba oyo olumbuye akola propaganda kubanga gwe omutwe gwo mutono n'obwongo obuli butono n'ebintu bitambula mu Uganda temusobola bitegeera y'ensonga lwaki abakolako ebikolobero ne mugenda okwejjusa nga bibaddewo. Njagala owuliza vidiyo eno gyonna okyusa akatambi okakube ku Ssaabasajja Kabaka exactly nono bamuggyako buli kimu kyonna kyalina okuba nga afuna kyalina okuba nakyo ng'omuntu rights ne bazitwala kankaddemu fuulu kakuwa ekyokulabirako tutandise kankaddemu. Okumala emyaka egisoba mu ebiri omukama wa Bunyoro agutamba Solomon Gafa Busaiguru abadde mukosefu nga kino kyamuviirako n'okubulira ddala ku bantu baalamula. Ebikujjuko by'obukama bingi omuli n'omukolo gw'empango bisinga byongezebwayo sinakindi n'okusazibwamu olw'embeera y'omukulu ebadde nga temusobozesa kulabikako mu bantu. Kino kye kyawaliriza omu ku babiito oba abalangira mu bukama ate nga kizibwe w'omukama ayitibwa Apollo Kisoro okuddukira mu kkooti ng'agisaba yeekake abavunaanyizibwa ku mukulu bamutwale ebweru wa Uganda afune obujjanjabi obw'omulembe asobole okudda addukanye obukama. Ono yeegattibwako Isiŋŋoma Yowaasi nga yavunaanyizibwa ku by'okwerinda by'omukama. Bano mu mpaaba yaabwe bategeeza omulamuzi nti okuva mu mwaka gwa 2014 omukama yatandika okunafuwa nti era atuuse kugwira ddala ku ndiri y'obutavaako nga bamuvunaanyizibwako balaba. Kisoro yategeeza kkooti nti omulanga gwabwe abakulu mu bukama bazze bagusambajja nga bo kye bafaako kwe kulwanira obuyinza nga bano batuuse n'okwekuba mu mbuga z'amateeka olw'ensonga eno entono ne beerabira obulamu bwa mukama waabwe eyabasiima okumuweereza. Kyokka kandi mukama kyali omusaasi okubeerwala ya sukaali ebintu ebimwaliri kabali mukwaza kubi atakuja atakufiibwaho ati kano baloka bamusibira mukikaali
takukizibwa kugamu okusaba kkooti okukola bweti yalaga obujulizi nti azaayita mu baagalwa b'omukama ne bamusondera ensimbi ezimala obulungi okutwalibwa ebweru w'eggwanga nga yali yasaba n'eddwaliro erimu mu Buyindi okujjanjaba omukama era nga lyali lyakkiriza dda. Omulamuzi Jesse Rujema Byaruhanga wano wasinzidde nakkaanya n'ekisolo era n'ajjukiza n'ababaddewo nti ssemateeka wa Uganda wa 1995 awa bulungi bannansi eddembe ly'okujjanjabibwa obulungi. Mugitangiye kano kabumba waitu bamutwala mu bwangu malwalo g'ensi yonna mukawura enyuma kabaka bakamutwala aheeru bamujanjaba. Kabaka yagaruka kulungi ali Uganda kana akola kirali mesita wakitaki bora bunyorano ekyo mukama wetu bakamufaawo akajanjaba. I'm going to organize, I'm going to talk to the Omuko, the wife of the king and the family, and again that all the powers who got the court order to see how we can implement the court order. Ono era yeesigamire ku mateeka g'ensi yonna ag'ekitongole ky'ebyobulamu ki World Health Organization nago agawagira eddembe ly'omuntu okufuna obujjanjabi obwetaagisa ng'alwadde bw'atyo n'akawaŋŋamula nti abavunaanyizibwa ku mukama balinawo okumutwala amangu n'embiro abasawo abakugu bamukoleko. Oyo ye mukama wa Bunyoro embeera gy'alimu wabula twabadde wano ku social media muntu yena era nze najja mbyogerako okutuuka olwaleero awo tuvuddewo. Wetwogerera olwaleero kuwaffe embeera eriyaddeyaddeko ng'omubi omweru naye era akyali mu buwambe obw'amayiga bwe yamuteekako so nga ate ye omuwambi yeegazaanya yeegiriisa yeesaasaanya kati atuuse n'okugenda mu bwakabaka obulala nga yeeteekayo nga era omukulembeze ow'ennono akola emikolo ku mikolo ng'akozesa ssente za siteeti kubanga ze za Buganda baamala dozituulako ku nvumbo ne bakola buli kye baagala. Omwami ono ekigendererwa kye ki? Ekigendererwa kye kyakusaanya Omuganda wabula ng'asiiga akasukaali ku mbintu byakola okulaga Abaganda nti embeera eri bulungi naye ng'ate embeera nvundo. Gwe wenna eri aguzeko emiyembe gino emiyembe gye twandiyise egya nnaadizi oba egy'ekawanda ogusanga omuyembe nga mulungi nnyo kungulu wattu ogenda ogusala munda gwa mulimu envunyo. Obuganda essaawa zino bwe butyo lufaanana. Mayiga akulaza ekifaananyi nti kati Obuganda buli bulungi nnyo era ye kabaka wabula tosobola mubuuza kabaka ali luddawa. Kubanga ye kati ye presenting nga kabaka era alonda ba board of governors ab'ebitongole bye yatuumawo ye nga ye byakola nga mu Buganda. Kabaka talina bw'amanyiiko, sente z'Abaganda bazibba, sente z'Abaganda bazibba, n'atuuka okuba kati akola buli kimu naye nga talina wosobola kusanga kabaka kubanga baakola endagaano zaabwe ne Museveni ye bw'ate bw'alina okumanaginga ekintu kino. Ennaku 2 emabega mukulu ono yatuuzizza olukiiko nti ayogera ku nsonga ezikwatagana ku kitongole kya Buganda Land Board naye abadde bangoberera emyaka gyonna mu kutegedde ekitongole kino biki ekikola. Wulira. Mukaifo okwongera okutumbula enkola y'emirimu mu bitongole by'Obwakabaka okulaba nga bituusa obuweereza ku bantu ba Kabaka mu ngeri y'ekikugu. Abakulu b'ekitongole kya Kabaka ekivunaanyizibwa ku ttaka ki Buganda Land Board nga bali wamu n'abakulembeze mu Bwakabaka okubadde Katikkiro Charles Peter Mayiga, omumyuka asooka wa Katikkiro ow'ekitiibwa Profesa Agitwa Akawasi Kigongo, omumyuka owokubiri wa Katikkiro ow'ekitiibwa Robert Wagwansibirwa, omulangira David Kintu Wasajja n'abalala batuuzizza olukiiko enkyaleero okutema empenda ku ngeri gye bayinza okwongera okusitula ekitongole kino kyongera okutuusa obuweereza ku bantu ba Kabaka era luguddwawo Katikkiro Mayiga. Mu kwogera kwe Katikkiro Charles Peter Mayiga alabudde abafere abeerimbika mu linnya ly'ekitongole kya Kabaka ekivunaanyizibwa ku ttaka ki Buganda Land Board ne banyagulula abantu ba Kabaka ensimbi zaabwe nti anaakwatibwako kaakumujjuutuka. Nakubiddeko Senkulu nakuba 2 emabega ng'omuntu yeefudde nti yakulira ettabi lya BLB Kajjansi. Nangamba nze nasiwulirangako ttabi lya BLB Kajjansi. Oli ayagala kufuna yadde ayagala genda mu bbanka bamuwe ebbanja naye nga banka emugambye genda mu BLB bakuwa olukusa consent. Akati oli n'amuwa essimu n'akubira omuntu nagamba ye manager Kajjansi nga siwulirangawo ttabi awo eri nga simanyi naye nkubira Senkulu nga teririiyo waliwo ekizibu ekyo oluusi abantu bangi babeera. Saagala kumalayo katambika mwenna abali mu bitongole oba mu bitundu ebirimu ettaka lya Buganda omuli Ssaabagabo muli Wakiso Pigi Tebe Kampala wa ebitundu byonna bisinga obungi amataka ga Buganda gatundiddwa nga Buganda Land Board eno kenyini yetunda amataka gano kati ono kino kye bayita ekigumaza ng'ente esula enkoto w'ekyoto bw'ebeera esoloza nti ekumamu kumbe emmere ekola
Omusajja ono ataddewo ekifaananyi ky'abambaza nti waliwo ebintu ebigenda maaso mulange kumbe tewali bali mu kutunda ttaka lya Buganda ddemalawo. Ekyo si ekikulu kiriruddawa. Basiiga ekifaananyi nti Ssaabasajja Kabaka yatunze ettaka lya Buganda n'ebintu bya Buganda byonna bimalawo. Ekifaananyi kye basiiga nti Ssaabasajja Kabaka yatunze ebintu bya Buganda byonna bimalawo. Y'ensonga lwaki enkulu bamwagala mufu. Lwaki bamwagala mufu? Fe mu njogera zaffe z'abantu babulijjo tugaa nti omufu tawoza na mulamu. Enjogera mukimanyi? Enjogera egamba nti omufu tawoza na mulamu. Nti singa omuntu afa essaawa zino aba takyabuuzibwa bibuuzo ne bye yaleka akoze ne byataakoze byonna biddira ku mufu era tawawaza kibuuzo kibuuzibwa. Ebikyambi byonna bigenda maaso mu Buganda essaawa zino Ssaabasajja Kabaka talina kyamaanyiko kubanga baamuggyako ye ne basiringawo bakola byagala. Nabalaze olubiri lwa Mwanga Emmengo bwe lufaanana luli mu kuyiika kuggwaawo bano bali mu kulya ssente luli mu kuyiika kuggwaawo naye nga tukimanyi nti bw'oli wabaawo ekintu kyonna oba kiyiise buyiisi oba kikoneddwa bukoonebwa ebiseera ebisinga nga kya Buganda tekiddizibwawo kiba kigenze. Ndi mweraliikirivu enkuba eno gye tugenda okuyingiramu omwezi gw'11 eyinza okuleka nga olubiri lwonna lusigadde wansi nga lusigadde mu bbanga. Bino byange ndi mweraliikirivu enkuba eno ey'egw'11-12 eyinza okuleka nga olubiri lwonna lutudde wansi. Njagala munjulire nti ekintu kyonna ekya Buganda bwe kifunako obuzibu tewaba muntu wagenda kuddamu kirondoola okuggyako nga kisaanyeewo olubiri bwe tulufaana essaawa zino. Bassebo ne bannyabo ekyo kimulaba ekyo lwe lubiri okumpi ne wano omuzikiti gw'e Katwe. Olubiri balumenye, olubiri batandise okumenya. Abaganda muzikuke bumbanga mugamba nti tuli Baganda. Ssaabasajja Kabaka yagamba obuyinza tayina. Ssaabasajja Kabaka yagamba obuyinza bazzaawo Obwakabaka naye obuyinza tewali. So tosobola kungamba nti nno wano bamenye lubiri bagenda kuluddaabiriza sikiwa. Bandibanga baagala kutandika kuzimbako bizimbe batandika okukola ssente. Abaganda Obwakabaka bugenda Kabaka baba balina omutaasa baba balina omulwanira. Ssaabasajja yasooka okugwa naye n'agwa omuneetiiririra Obwakabaka bugenda kimulaba biri balusaanyaawo. Alright. Oba nkuba yaluye oba omuntu yaluye njala soka kukola disclaimer mumpulire bulungi. Oba nkuba yaluye oba omuntu yaluye njala kukola disclaimer okusinzira ku byemmanyi mu gavumenti ya Yoseri n'enkwe zaagala otwala lubiri olwana. Ebintu bingi bimenyeddwa mu Buganda mu Uganda ng'ebintu by'abantu buntu ng'oli agamba awo njagalawo nga n'omusango guli mu kkooti oli najja n'aleeta tuguleda n'asenda ewantu. Gwe nnyini ogenda okudda ng'ebintu babisenzewo nga tukyasobola kuzimbawo kintu ye ng'alina added advantage ku kintu ekyo. Mwenna munjulira mu kitundu kyekimu baasenda ekkanisa ne basenda n'oluzzi lwa kalina nakati tebiddangawo. Era ne yalusenda ne yabisenda tebamukwatangako era nga babisenda ebikyali. Ndi mweraliikirivu nti oba nkuba yaluyiye naye ku byenzize mbagamba nti bano baagala lubiri luno. Kyonna ekituukawo kubanga kino nkimanyi kiyinza okuba kagendere ng'omukadde akogga nga bajja genda balusenda mpolampola nga baliwo ekisaaka ati tusigale mu bbanga. Naye nkiddamu nkola disclaimer oba nkuba yaluyiye oba batamanya ŋŋamba Abaganda omuzannyo guli mu mikono gyammwe. Abalina olulangira omuzannyo guli mu mikono gyammwe. Ssaabasajja Kabaka musibe ng'emulabi wa Mujolo wabadde omusibe kati kiri gye muli kubanga ebyokulabirako weebiri nti mu Uganda omuntu ajja n'akoona ekintu kyo nga muli mu kooti n'etamugambako ye n'abanga olida alina added advantage nti ebintu byalibadde bikweyibaaza abijjeewo ogenda kuba obanja ki oba tokina kyobanja. Kitegeeza either olubiri luno enkuba bayaluyiye oba muntu yaluyiye kiba kiwa ekifaananyi ky'amayiga kyayagala nti anti katuleke nga luggule ebisigale tunaabikola nga tutuuse twagalidde okutuuka. So mwegendereze nnyo Abaganda kubanga bano abasajja bajja bamaliridde. Awulira ebigambo bino nga bikutawaanya mu bwongo obwo oli wadde mbo sigaze endowoozayo naye n'endowooza yange ng'omuntu sivunanyizibwa ku ndowooza gy'olowooza mu bigambo byenjogedde kubanga aliwe nali ntandika programu eno sina gwe nakubira simu mugamba nti ngenda kwogera bigambo bino wabula byenjogedde byennyini bye bakwasa ku mitwe ne mutandika okugamba lindako
Omusajja kino kintu yakyogera. Kiri yakyogera. Kino yakyogera. Netwalirudda wange ebintu bino bigenda maaso. Kubanga mwebuzaabuzanga abafuka banaaba naye ng'ate bituukawo ne musirika. Awo tuvuddemu. Omukulu ono nekira kinjala soko bayigiriza mu kitegeere. Abaganda bwe tuba twogera tufumiitiriza nnyo ku njogera ebiga bitugenda okwogera ebinaabivaamu wembyogeredde mbyogedde ntya mbiwereekerezaani agenda bifuna atya era bwamala bifuna kikyabandooleza ku ssaawa eyo. Mutunulire nnyo bonna abantu baakabano abeeyita Abaganda nga Banyarwanda. Enjogera gye baseekamu ebigambo byabwe boogerera nnyo mu ngero ate n'engero nga tebazitegeera naye nga ekigambo nga bwakyogedde aba akitegeeza. Lwakuba nti ffe ebiseera ebisinga tulwawo nnyo okubategeera naye ffe twabategeera. Ng'osinziira ku Museveni by'azze ayogera okuva mu 1997 n'okutuuka olwali by'ayogera ng'ayogera bakiyita ayogera ebigambo abivuunise gwe nolowooza nti bw'ayogedde bwe bityo bibiri kumba aba ategeeza kirala. Omwami ono bwe yeereetedde munnamawulire gwe batamukubidde essimu kansooke nzannyo akantu kano ye yennyini bwe yali ku mukolo gwe yeetegekedde oba gwa Nkoba za Mbogo yayogera bw'ati. Kyemuva mulaba saagala bantu bakaabakaaba batumye Federo ekatukole ki? Bakugambye amaziga amangi gazuukusa omufu. Asese omumbejja Harriet Namukasa amaziga amangi tegazuukusa mufu. Amaziga amangi tegazuukusa mufu bamme Federo si bwagambye kankabaddiremu n'agamba bw'ati. Kyemuva mulaba saagala bantu bakaabakaaba batumye Federo ekatukole ki? Bakugambye amaziga amangi gazuukusa omufu. Asese omumbejja Harriet Namukasa amaziga amangi tegazuukusa mufu. Alright. Bwe yali Mbalyanaka yagamba nti abantu b'Ebulemeezi mukyabanja ki Yoseriti Baabulwa ku myaka 4 gy'amaze mu buyinza. Mu abavubuka mugende mukole kubanga abalina okubanja ebintu bya bajjajja mwe baafa mwe mugende mukole temuna kye musobola kubanja. Mu maaso ga mukama we Jeni Kurajje kati ya controlling Mayiga ne ba state mafias bonna baagala okusula Buganda n'abalwana kyalo mita Jeni Kurajje yabyogera ng'ensi ewulira. Ekino ekigambo yakyogedde amaze okusinkana avuka bye yalayizizza Bankoba za Mbogo nti tayagala bakaaba nnyo nga mukaba Federo kubanga Federo tebagenda mubawa oba taliiwo temukisuubira so tekibakaabye maziga. Bwe yeeyitidde munnamawulire omubuuza ekibuuzo mu bibuuzo byadde ayogera wulira kansooke kaddemu kano. Kyemuva mulaba saagala bantu bakaabakaaba batumye Federo ekatukole ki? Bakugambye amaziga amangi gazuukusa omufu. Asese omumbejja Harriet Namukasa amaziga amangi tegazuukusa. Alright. Ono ye munnamawulire gwe yeeyitidde. Muli mu parliament. Kabaka alina okunywera twagala amateeka gamuyuuzayuuza. Twagala Federo musituke mu kibanja ettaka lyaffe tubalungamya bulijjo. Okugeza Oweekitiibwa mulungamya ddi babaka abali mu kabondo ka Buganda ku nsonga engage nabo. Buli wiiki awo tewabwa babaka agambye ki? Buli lwe mbasanga bajja mu bulange tebavaawo bagambye bavaawo mu kabondo ka Buganda ati nabati bazenga kabondo teseetaaga kuba na kabondo. Bwemba njagala okwogera ne Muhammad Mwanga Kivumbi sitalina kugira mu kabondo. Bwemba njagala okwogera ne baani abalala. Tewali buzibu bwonna butulemesa. Deception, perception on the population. Kwata enjogera ya Gamulengejja ogifaananya ya Mpuuga ogifaananya ya Bedi Bwanika ogifaananya ya mukama we Museveni gikwate yonna ogiteekemu bono bakwasaganya enjogera n'endowooza yaabwe ogattemu eyalukwago bonna kekakabano owulire ebigeri boogera byonna boogera opposite tebako kigambo kyeboogera kituufu kankuddiremu owulire wano wakulu nnyo nsooka wano wakulu nnyo mu likodinga ewo wulira bulungi nnyo. Kyemuva mulaba saagala bantu bakaabakaaba batumye Federo ekatukole ki?
Bakugambye amaziga amangi gazukusa omufu. Asese. Omumbe jari yetinamukasa. Amaziga amangi gazukusa mufu. Correct. Kati ulira kano. Wano wakulu nnyo ulira. Muli mu parliament. Kabaka alina okunywera twagala amateeka gamuyuza. Twagala federo. Situke mu kibanja. Ettaka lyaffe. Tuba lungamya bulijjo. Akugeza wekitiibwa mulungamya ddi babaka abali mu kabondo ka Buganda ku nsonga zino. When do you often engage nabo? Hey, come look at this. Buli week awo tubagwa babaka. Akangiki. Buli lwemba sanga buli bajja mu bulangi tebavaawo. Bagambye bavaawo. Mu kabondo ka Buganda. Ati nabati bazenga kabondo. Teseta kakubana kabondo. Bwemba njagala okwogera ne Muhammad Mwanga Kivumbi sitalina kugira mu kabondo. Bwemba njagala okwogera ne baani abalala. Go ask your grandfather. Deception, perception on the population. All right. Mubyewulirideko bulungi nnyo. Kavudde kwanjula katandise. Njagala omuntu yenna nga Muganda ajjandetereyo video nga akabondo ka Buganda akakulira Muhammad Muwanga Kivumbi nga kateseza ku nsonga yonna eya Buganda mu kisanja kino kyokka obe n'ekisanja kiwedde njagala otereyo video mu kisanja ekiwedde na kino nga akabondo ka Buganda kateseza ku nsonga za Buganda zonna oba ne bwe ziba 2 oba 3. Ne baziba 2 baziba 3 teriyo lwaki mugenzi byayogedde mu ka video nabagamba Parallel State eri Mengo ng'ekikulu kyabwe kye baagala okukola kwe kusooka okutema omuti omunene gweguluwa. Wano wakulu nnyo. Abansinga ku myaka n'ababaddewo mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti 1992 Uganda bwefuna obwetwaze naye nga Buganda yasooka okufuna obwetwaze. Era batamanya ngamba abalinga Mayiga n'abaseddekezi bateekawo olutalo wakati wa Buganda n'abaana ba Buganda. Era be bamu be basajja abawaliriza Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa omujja ku bukulembeze bwe w'ennono bw'atasobola kuba nti bamujjamu ne bamusikiriza jje afuuke munnabyabufuzi. Waayita akaseera mpawe kaaga bennyini abo ne bamulyamu olukwe nga bayita mu Obote. Era wava okuseeseetuka kwe mpaka luyasinkana bajjajja bamusookayo. Mu kiseera kye kimu waaliwo omusajja Omuganda omugenzi kati Bendikito Kiwanuka yali alina obuyigiriza obumala nga ate yayiza kusereza bamuyigiriza kusereza Buganda. Era Abaganda be bamu baamulwanyisa ne batuuka n'okuleeta Bwete bwe bayita Bwete Obote bwe baweenya bamuleeta Mengo ne bawadizira Ssekabaka Muteesa ateekewo ekibiina kya KY ne baleeta Obote ne bamugatta ku KY wattu mukulu Beni Kiwanuka gwe batawalukusa kwogerako bizibu n'omutanda. Nyinza okuba nga nze byenjogera byange bwe nva ku live eno njala omuntu asinga emyaka yaliwo kaawo anzijukizeemu nti mu katubagiro akaaliwo mu kiseera ekyo ng'azina n'owenkufu omugenzi muzzukulu wa Buganda Bendikito Kiwanuka yafunako olutuula olumu babbiri nasinkana mukama we Ssaabasajja Ssekabaka Muteesa okwogera ku nsonga ze baali bamuwaayira. Sirowooza nti baamuwa omukisa. Muri kuno kuliko bataata bange bajjajja kwe bali njala omuntu akoli wano comment yokejja comment njala abantu basatu kwako muri kuno abansinga emyaka mwaliwo njagala comment 3 zokka zimala. Kumwe waliwo kimanyiiko eyamanyako nti muzzukulu wa Buganda Bendikito Kiwanuka yaweebwako omwaganya gonna okufuna oludda olwogera ku nsonga ze ne Ssekabaka Muteesa. Nga tonnasala gwakawala tosala gwakalenzi. Ebigambo ebyo baafuutiika ku Beni Kiwanuka omusiiga enziro n'omulwanyisa
nga bamulwanyisa bamukubaganya n'Obuganda Mayiga system yeni gyakolera olyakozesa olwaliro okuba kyo Kyagulanyi amukubisa Buganda yennyini ng'ate si mwana wa Buganda Mayiga. Njagala abantu basatu kuno kwe muli bantu bakulu kola wano comment ziri satu. Bawa bendi kito kiwanuka obudde asinkane mukama we Ssekabaka Muteesa ayogereko ne Ssekabaka Muteesa mbuulire obuzibu bana basajja. Comment satu zenjagala. Bawo information gye butannafuna. Wali kumulala kyenda mwenda toyogera vaawo wano. Wakyenda mwenda lidako malufuna no comment satu. Ojja kudda. Mchala Margaret Nanyongo oliruddawa. Mchala bagala Evelyn oliruddawa. Farida Shan agambye nedda tewali. MC Nomani Majiga Nkokota yaliwo. Kyenda mukaga mbage musoka muve wano. Lukumulira nsanvu mwena MC Ganja tewaliwo. Twali akapale. Wenkumbye biri gendo nyojjo jazz. Wenkumbye biri gendo nyojjo jazz. Tewaya uno bamukyama Margaret Nanyonga bwe yabadde ayina okumaligwe mu kibya. Tebawa lukusa oba tewabudde bonna muzzukulu wa Buganda bendi kito kiwanuka kwogera oba kwogera saidiye n'abuulira kabaka we nti munnange bino banjogerako bikyamu tebamuwabudde bamusibirayo ne omukala katampaka kuwulira bubi mpaka okutuuka okufa. Kati wano wetujja olwaleero bwe twava ku bendi kiwanuka wajja waawo abantu bangi nnyo abaali waawo naye omuntu eyasembayo okwagalwa Uganda yonna n'Abaganda yali omugenzi Kironde Lule. Abaganda bagamba twagala Lule oba tufa tufe. Bagana okulya, bagana okukola buli kintu nga bagala Lule. Yoseri Bahabulwa nga ali muri Search Bureau ng'asinzira ku City Square yakola koma n'agamba fagia wote. Ekigambo fagia kya Luswali kitegeeza nti sagula bonna banaaze ofagia. Yoseri yali mu state research nga yadumira ekibinja ekyabambega n'abakuuma eddembe yagamba fagia wote. Bakuba Abaganda amasasi okumala obbamala nga Yoseri kennyini yakikola yagamba fagia wote maliza wote. Abantu nga baagala Lule oba tufa tufe. Clean all era babakirininga. Teri Muganda yaddamu kwagalwa bannayuganda bonna ng'oggyeko Lule. Eyali azzeekawo yali omugenzi Haji Nasa Ntege Ssebaggala. Ne Ssebaggala okumanyifu bwe bwali wano mu Kampala wano tebwali wokka. Bwatyo Lule n'azikira n'abalala. Ben n'azikira n'abalala. Olwaleero soko sindo wakati awo. Museveni yakimanya tosobola fuga ggwanga Uganda ng'Omuganda ali Muganda ayagala Abaganda bonna nga ne bannayuganda bamwagala mu bitundu by'enjawulo. Kwekola zi memorandum of understanding zibakola endagaano zibakola mu mambuka bajja n'abasinga nga gye bali n'abamu bakyaliwo olwaleero ne bakwata kabaka waffe Lwali Mwenda Mutebi w'okubiri gwe bajja Bungereza nga bamuletedde political matters nkiddamu bajja okusaba Ssaabasajja Kabaka ajja abeegatteko agamba Abaganda balwane bamuleetera under political matters. Bwamala bayambako ne bawangula olutalo olwamujja mu political matters bamujja mu cultural matters. Kubanga bakimanya nti singa asigala nga tali tebamukutte bulungi tebalina bagenda kubeera ebbanga eryo lyonna bamutegedde bulungi. Museveni bwe yalinga anoonya Ssaabasajja Kabaka yamunoonyeza nsonga za byabufuzi era najja n'agamba Abaganda tulwane bwe tumala okulwana bagenda tuddiza buli kimu ekyaffe. Ssaabasajja Kabaka wamala okujja n'ayogera n'abataka n'ayogera n'abantu be ne bakkiriziganya ne bayingira olutalo nga bali byabufuzi. Bwe bamaliriza olutalo nga luwanguddwa Ssaabasajja Kabaka akyatamanya n'Abaganda nti kali kanyeebwa. Olutalo nga lukwajja wakati lwalimu ebiwayi bingi nnyo nga luli mu Buganda naye ebiwayi ebyo byagenda bittiwa awo nga beegatta ku Museveni olw'okwanguya nga bakoze endagaano endala. Wabula buli kibayi kyonna ekya Muganda kyazikirizibwa bagenda otutuuka ku lujjuliro wali nga wasigaddewo ekiwayi nga kimbibiri. Era ekiwayi ekyayingira kuwamba Kampala tebakulya ssente zo nti Kampala Museveni yamuwamba nedda. Eyawamba Kampala yali Dr. Rutankome Kayiira
Museveni bwe yamala yefuule n'amutta nga n'abamutta bakyaliwo. Era abaana abasigala badduka kipayo bali mu diaspora abalala beekwese mu Uganda. Nkuza luddawa. Bwe bamaliriza okuwamba olutalo Abaganda bagenda bali bakoze enteekateeka ne mapping ey'okutwala ettaka lya Buganda era maapu eyo ekyagenda mu maaso bakyalitwala mpaka nga bali mu kibuga wakati mu Kampala wakati bwe pala. Mu nteekateeka yaabwe ey'okufuga emyaka 5 plus enteekateeka semateekateeka eyo yakutwala ettaka lya Baganda mpaka nga batuuse mu Kampala wakati kubanga kye kigenda maaso kumwe tewali yakiraba. Genda onoonyereze ku buli atwala ettaka lya Baganda yaani mu kifaananyi bajja kuteerayo Namukasa bakutereyo mubiru nga si mubiru wali omuntu mulala ettaka lyonna balizinzeeko lyonna. Kati bwemala okukwata Ssaabasajja Kabaka ne bamukozesa endagaano ze bamukozesa namujjambya obufuzi bamufuula kalicho ne banne bonna Webusoga Webunyulo Wettoolo ono yo Maserengeta bamuganda okukola ekintu kyonna ne batula bulungi nnyo. Ne bakibala nti bagenda kutandika okuneutralizinga buli Muganda yenna economically, politically, socially. Badde bakikoze. Kibatamanya nti yinza okuvaayo omuntu omulala. Omuntu omulala avaayo nga ayagalizibwa Abaganda bonna. Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati balina okukola enkola y'emu gye baakola Ben Kiwanuka. Nga bakozesa amagye gaabwe ge baateeka Emmengo. Bo okulwana ebyobufuzi byabwe nga birwana bakuba omwana wa Buganda kubanga bakimedde Ssaabasajja Kabaka essaawa zino mulamu lwakuba twogera nga kasita bajjawo Ssaabasajja Kabaka ne bajjawo Ronald Kyagulanyi Ssentamu ne bajjawo Munansonyiwa bwe bajjawo Ssaabasajja Kabaka ne bajjawo Kyagulanyi Robert Ssentamu. Golo yabwe ewedde era buli munnansi yenna tutegana either you go silent, you hide like a fool, or you keep quiet. Abasajja batwala ensi kubanga bo bakibala balina kulwana Kyagulanyi mpaka kuwulira bubi. Kati saagala muntu yenna akulimbe nti byona ku social media mu mawulire ku TV nti balwana Kyagulanyi tebakitegeeza. Bakitegeeza bulungi nnyo kubanga kisasulire kitya. Kansokeza nya katambi kano. Bwenkaza nya nja katimbe ncha ku makya naye buli muntu yenna saving akatambi kano for further records. Nzanya katambi kano naye bwenkatimbe nyina katimanga nfudde ku live wabula ka saving for further records or for further reference very soon or later before June next year ku vakati. Bili kiri mu katambi kano kijja kuvaayo. President Museveni atufuze emyaka 4 mugamba aveeko akati bwe mugamba tuvaako n'avaako. Wafunye omukisa okubasinkana ku bwabadde Bungereza okwongera okutegeera ensonga zaabwe n'ebibasiiwa. Nasikanya abantu bangi nnyo. Nze Saabalabi waliwo abantu 4 1 2 3 4 ababadde beekalakaasa. 1 2 3 4 naye ngeno ndi mu 10 by'abantu. Okusimanyi nendoza mu bana abayingidde mu kifo twabadde abengeri ngezo babaddewo. Era bwe tubasisinkana beeyongera okutegeera ebintu ebiri eka. Ebyo ne mu Amerika byaliyo. Ne mu Amerika byaliyo. Fe tetuli wakino nkyogere mu Luzungu. I am not a political activist. I'm not an activist. I'm a leader. And a distinction must be drawn. Siri mu Luganda activist bamuyita batadda mu kakalukanyi w'ebyobufuzi. Siri mu kakalukanyi wa byabufuzi. Sigenda kamarayo. Si mu kakalukanyo ya bufuzi. Proctor nabagamba omwami ono akozesa ssente za state ng'ayita mukyala gwe bayita Jenny Kuraje. Era n'entegeeza omukulembeze wange nti abasajja abeeyita Abaganda bonna bali mu America mu structures zonna mayiga yabayiseemu era bakolera mayiga secretary. Wabula very soon bagenda kujja bejjeyo tebavudde mu Nuupu bagenda kukolera ni mayiga. Era omwezi guno nga gugwako ba November nga atandika omwami agenda mu America kimpowooze ayingire Canada kimpowooze addeyo e Bulaya kimpowooze amalirize nga ali Bungereza. Olwaliro meeting zituula mu bifo ebyenjawulo e Bungereza nga discussing bute bagenda kusula Kyagulanyi naye nga abazimbe be bakungu bayita bakungu ba Kabaka bonna banyabo ne basewo omwami ono agenda kwesimbawo naye
alina kumala kujjawo Kyagulanyi ng'akozesa abantu be bano bonna. Agambye si mu kakalukanywa byabufuzi. Mujja kujjayo akatambi kano ng'amaze okulangirira naye mbagambye mu Europe enkwezengeze ze yayita basajja ba Kabaka bali mu kukola structures byabufuzi. Bungereza n'otogere saazito bali mu kutuula meeting zituula. Canada nsura kye mu America ziri mu kutuula. Sente zaayise. Yensonga lwaki sente ziyitidde ku social media kati. Nabagambye eri abaana batunze page zaabwe, eri abeetunze, eri abagenda okujja nga balumba Kyagulanyi direct, ekyo nayo kyatandise mu kiraba. Naye ekyo si kyekikulu, ekikulu kyekirwa. Nazzi kuno gye twakulira eyo era gye baatuzaalira. Bw'ozaala omwana abeera bagiyita bati omwana abeera lupapula lukalu ng'olujjuza by'oyagala byonna. Bw'ebeera essimu olugigula n'ogisaanukula ebeerako n'ekintu kimu kyokka kyakkuba ebisigadde byonna ng'obijjuzaamu ne byeyagala okole ng'obiteekamu. Be babaana be tuzaala. Omwana empisa ze z'omukulizaamu n'ebintu by'omukulizaamu byabeera. Era baga nti omwana gundi mulalu era obulalu bwava ku famire baamutendeka obulalu bwa bwali mu musaayi. Naye dda ffe batusomesanga nti bw'oyitanga ewa mulirwana ng'alina ebikajjo oba alina amapaapaali oba alina amatugundo oba alina ki. Tosalanga mu kibanja ky'omuntu n'oyingira n'obba. Genda ewa mulirwana oba si mulirwana wantu wonna w'osanze okyali mu luggya. Obagaye bannaye amanya ganze gundi nzaalibwa gundi ndi muzuku wa gundi. Wabula omutema mpola tegundi bubi. Mbadde mpita yita ne musanga nga mulina ebintu ABCD badde nsabako kulyako. Bagenda kuwerekerako ogenda olye by'oyagala n'okusiboosiba otwale so tobba. Biba tebaatuyigirizanga. Omuganda omutuufu teyeekweka era teyeekomoma. Abalwanyisa Baganda bannammwe abaagala okuggyako gavumenti ya Museveni efuze neeta Abaganda ne bajjako n'ebyabwe. Bwe mulwanyisa Kyagulanyi essaawa zino Muganda ki gwe mugenda okuleeta omulala ayagala mu nsi yonna okuggyako nga namwe ne mugoba. Bw'oba oli musajja nnyo ebiri ogenda ngenda kwesibwa kuba president era obuulira abantu manifesto yo oba ebintu by'ogenda obbakolera nga totaddeemu Kyagulanyi. Oba oli mu DP, oba oli mu NRM, oba oli mu SPC, oba oli mu FDC, oba oli mu PPF, oba oli Mengo Mayiga. Bw'oba tolwanyisa kusaanya Obuganda na kusaanya Mukama wa Ssaabasajja Kabaka na kusaanya omuzuku wa Buganda Kyagulanyi. Yimirira n'amagulu gaabiri ogamba Abaganda tingenda kwesimba ku bukulembeze bw'eggwanga teri agenda kubeerako na buzibu. N'ebintu by'okwebuzaabuza ng'afuka anaaba ng'olwana muzukulu wa Buganda nga gw'olina ebigendo ebibyo ng'osaanya Obuganda njala kutegeeza mwe mukyalina ewammwe gye mugenda okudda e Rwanda oba e Tanzania ffe tetulina gye tulaga. Mutunula okusukka ku bikookobya buno. Omusibira mu bwafuze emyaka 5-4 ensi ekomekkereze ye musaayi ng'evudde ne mu mbeera etya. Eggwanga lya Somalia embeera gye lirimu byagenda otuukawo byonna nga buli kimba kiraba nga kyemulaba ekiri mu Uganda essaawa zino buli omu nga asirise. Yava mu ngalo kati yafuuka kisekerirwa. Sudan yamambuka buli kintu kyonna ekigenda maaso lwali n'obutabanka okutta abantu byonna byatuukawo nga bannansi balaba. Okweyagaliza nga badikiteeta bafukidde wabula nga buli omu asirise abeeyagaliza. Sudan yafuuka matongo nakati ekyali matongo. Ne Sudan yamambuka bwetyo. Libya etuuse okubanga yonna bagisudde ku ttaka nga bannansi abaali balina okwogera bonna buli omu yali asirise. Kiki ekiri mu Libya? Uganda eyolekedde ekiseera ekizibu lw'abantu mwe batasobola kumira ku magulu gamu ne mugaa nti enough is enough. Tetukugamba nti gamba Museveni enough is enough kubanga tusobola kyogera. Wabula bw'oba oyagala kwesimbawo tolwanyisa Muganda muno. Yimirira ogambe nange ngenda kujja kwesimbawo obanga ekigendera kyo kyakujjako Museveni oba kyakulembera ggwanga. Gye mukoma okuteekawo obutakkaanya muleetera emitima gy'abantu abamu okukyuka okudda mu bintu bye kati kankubiri mu kina kimutamanyi. Mu famire ya Museveni yabaagala okufuga balina emmundu. Muhoozi ayagala kufuga alina emmundu.
mpulira bajja n'abalala basirisa balina amamundu eri abali mu UPDF n'abasirisa balina amamundu eri abantu basekinomu nabo nga balindiridde buli mwayagala bukulembeze bwa Uganda kubanga balaba abantu abandi badde abayamba okutereza ensi baga nti kimala buli omu azinze emikono ali bwali mulindi malindizi mulinze bwali tabanko buli mwatandika okwogera ekisiru mbu we wish we knew nga ensi ebadde ejja ekyuka nga temugira bintu bikyuka bimulaba Mayiga saagala weebuze yimirira ogambe tingenda kwesimba ku bukulembeze bwa period todda mu structure za Buganda kubuzaabuza abantu kola system ya divide ng'olwanyisa Kyagulanyi no mpuga yimirira ogambe tingenda kwesimba ku president buli omu alete ideology manifesto abantu basalewo naye mutandise okukola gangas groups museti mwagala kuleeta ensi etabanguke kubanga Museveni akimanyi si munnansi y'okujona tewali budde nammwe bannansi abefudde bannansi abandi badde batula baga nti ekimala tunulesi mulimu okukola bintu bya kisiru atulwanyisa muganda munno njagala ombuulire abanyankole beka balwanyisiza Museveni njagala ombuulire abanyankole meka sole abanywana beka balwanyisiza Museveni Mayiga nammwe abaddipi buloko n'abali mu Buganda mumbuulire abanywana meka abanyankole meka abalwanyisa Museveni where are they and how many are they buli omu asirisika buli omu akutte ku ngalo ndindako musajja neyagira bituufu nkubuuza abanyankole baka balwanyi genda since 1996 lwe twatandika okulonda nva ku balo bonna bali amuleeba abaza mwesimbako nga yabateekamu ng'omunyankole ali serious fucking serious oba omunyarwanda fucking serious alwanyisa Museveni ali luddawa naye mmwe ne mulwanyisa Beni Kiwanuka ne musuula wali ne mulwanyisa Lumu Lule ne musuula wali Muwanga yalina ebizibu kuba yali kakajja bangu ne mulwanyisa Semwogere Paulo Kawanga ne musuula wali ne mulwanyisa Dr. Andrew Tankobe Kalire ne musuula wali ne mulwanyisa Kanyankwanga ne mulwanyisa ne musuula wali mulwanyisiza Paulo Kawanga Semwogere musudde mulwanyisiza Dr. Sebana Kizito musudde mulwanyisiza Ali Hajja Nassan Tegese bagala musudde mulwanyisiza ani omulalawo mulwanyisiza muli mu kulwanyisa Kyagulanyi era mwagala agwe mugenda kubeerawo naani ani agenda obbayimirira bigere mu basajja mmwe ne comment section yimbidde tekyasobola kutayipinga buli omu agamba buli omu kati afirizinze mutayipinge temufirizinga buli omu mulwanyisiza n'otuuka n'okulwanyisa Mukama Ssaabasajja Kabaka omutte kubanga kuyagala buyinza n'akabinja k'abantu abatono lwaki nsiise kubanga mwe musazeewo Obuganda ne Uganda ogiwayo mikono gy'abagwira olw'okuba mwe mufunye kyemufunye abatono lwaki buli Muganda afuna ssente taddamu kukola kintu kyonna kitunuulira ku Baganda balala babaddewo batya buli Muganda afuna ka ssente nga baako waatuula tanyega abagezaako okulwana bafune kye bafuna balwanyisa ekitali ku mawanga malala olenzi oga nti si Baganda naga si buli alina erinnya egganda nti Muganda ate si buli ayogera Obuganda nti Muganda nedda wabula abantu babateeka mu buteesi okwonoona ekifaananyi ky'Abaganda n'okwonoona amannya gaffe n'okukyusa obulombolombo n'ennono
bino ebigambo si byange. Baganda is serious. You hosted Museveni for 5 years. You must also help us to make sure you must encounter here representation, money, and then being resistant and fight for a cost. So Museveni stayed in Kampala and Uganda. And you have hosted here for the 35 years. 40. It's coming to 40. We will only come and help you to remove him. But we must start the process. Nobody can come from Agabo Kulu and remove Museveni if you don't initiate it. Because we have to pass by Aduero, Nakasongola, Bobo to reach here. So if you don't join us, we will be walking like Pelican who's going to Namukongo. So no, I will follow you. So I want all leaders who are in Uganda to begin struggle to liberate Uganda. We will help you. So Baganda, it is up to you. For us, we only come to help. The Giga is in your close, you must start removing it, we will help you to remove it. May God bless all of you. Ebigambo si byange. Ndowooza mbiwulidde bulungi nnyo. Nono yennyini n'abagamba ng'ate kagulupu kammwe ng'essaawa ye ekyakola mu bwongo. Ekizibu kya Uganda bali abantu babiri. Buganda ne DP. Baagala bitiibwa, bawerekera balala, basapoota b'abantu balala. Ndowooza owulidde. Kati njagala mumpulirize bulungi nnyo wano we tulaga. We wali okulya n'okukomba essowaani. Ngenda kuzanya akatambi kano mukawulire. Nja kuweereza ebbaluwa. Ono ne Mabike ne Lubowa. Vincent Mayanja yabagobye ku bintu ebikwatagana ne DP block, gye bayita DP block. Era ali wano kubanga bano balina kye bafunye. Makyati tabadde mutuufu ogamba nti bye mukolera Museveni yafu. Nkuleetera. Bano basajja batu. Bapangisiza n'ekitebe Namirembe wano. Kati ebibatabudde ewaabwe. Zensimbi ze bafunye. Eyo saagala gendayo kamaliriza na Malirizanga abantu bawessuubi mu DP block ne bumpedde. Yes, it is known. Mwapangisiza ofisi wano sente mwazijiwo. So, kakati olaba nti bw'ababa batabangula programu zaffe nani bwe baali balonkinga kuba bano basooka kweyitako UID alumni ne bakola olukiiko kamaliriza na kano nzikiriza ebintu kamaliriza na kano ne bakola olukiiko ku Africana ondo yennyini kamwa koogera ne Lubowa bampita ne bagamba ekibateesezaawo ekintu kiri ekisooka baagala kubeera ba MP ekyokubiri baagala akasajja kali akekamooja kabenga 226 nga bategeeza bosi w'abano nga taliiwo era wekennyini kiwulidde bye mbagambye nkaddemu okawulire oyo sirumbuye ali mu kavidiyo ako baagala 226 nga akasajja kekamooja tekakola ki tekaliiwo oyo sirumbuye ayogera ankakuddiremu anja kuwe bw'oba batabangula programu zaffe nani bwe baali balonkinga kuba bano basooka kweyita kuli waidiyalwanaye ne bakola olukiiko kamaliriza na kano nzikiriza ebintu kamaliriza na kano ne bakola olukiiko ku Africana ondo yennyini kamwa koogera ne Lubowa bampita ne bagamba ekibateesezaawo ekintu kiri ekisooka baagala kubeera ba MP ekyokubiri baagala akasajja kali akekamooja kabenga 226 nga bategeeza bosi w'abano nga taliiwo era wekennyini wamaawo nga gwetegatuze mu kyama wamaawo nga nga mpita gwe atudde n'oli nkuze mu kyama muzika mukulu kaddu mukasa lwaki ono ateredde oli yatudde ku magwa because nze kubuulira bannayuganda nga mpita gwe siibulanga ngamba oli ayinza okugamba lwaki nzanye nnyo political short videos olwaleero mu Bulange Mmengo kankunnyonnyole okusinziira ku nsi bw'etambula n'obuvuyo bwakolebwa emabega ffe tutaali bannabyabufuzi abajjonkezi bakozesa nnyo omukisa gw'abantu abatono abaaliwo mu biseera ebyo ne bakozesa nnyo omukisa gw'Abaganda obutavaayo kwogera ku nsonga zino nga basalira obusalizi akabinja k'abantu abatono
okukola buli kimu kyonna ekyalina okukolebwa kitya omuganda yenna okusurvivinga mu Uganda olina okubeera nga muganda munno akuli kumpi era nga yakuweereza omuganda yenna okusurvivinga mu Uganda ne mu Buganda muganda munno bamumpi bamuddugavu omweru alina empisa embi alina kuba nga yali mu affice ekuweereza ekitali ekyokootakoota mu Galumonde ekyo kitegedde bulungi obwakabaka bwa Buganda okubeerawo nga ne Ssaabasajja Kabaka waali abaganda obutabungisibwa okugibwa ku mataka n'okugobebwa ku mataka gaabwe n'okugasenda ebyobufuzi bya Uganda birina okuba nga birimu abaganda bannakabala oba bakaswa nga bali mu yafeesi ezo olw'ensonga abasajja bwe twabayamba okugjawo gavumenti ezaayita nga tewaayita wadde ekyosi ne batwefuulira ne batandika otutta obukuumu paka olwaleero era y'ensonga lwaki amataka bagatwala abaganda bafuuse ekisekererwa buli kitundu kyonna kubanga abakola ebintu bino si basajja baganda n'endagaano ezaakolebwa Mayiga ze yakola ne Museveni gye nabagamba Memorandum of Understanding yonna yagikola nga yakusanya Obwakabaka nga n'asembera ddala okuvaawo ye nga tannavaawo ye Ssaabasajja Kabaka Memorandum of Understanding gyeri kati gwatuddeeyo n'ovumalumbu yenze ndi TV nkubuulira bino bijja kuvaayo ebyobufuzi bye biviiriddeko ensi za Africa okudda emabega nga naddala banna abafuga ensi ezo si bannansi kyekigenda mu maaso mu Uganda gwe omuganda okubeera ng'olina emirembe ne Uganda okuba nga eteredde alina okufuga ensi alina kubeera munnansi okusinziira ku mazima agaliwo ekitawaanya obunyolo Abanyarwanda bagisalako ne bagitwala ekitawaanya Abaganda Abanyarwanda basalako Buganda bagitwala ekitawaanya Amambuka muzzukulu wa Fala Aidid oba Saidi Bare Salimu Sale George Akanda nako yabatuddemu kiki ekigenda okuddako kukyusa byabukulembeze buli kintu kyonna kidde gye kirina okubeera abatamanyi byafaayo kambi bajjukize obufumbo bwakolebwa wakati wa Uganda ne Buganda weebuli mu buwandiike nebyasalwawo ng'obufumbo mugendamu Obuganda egenda bufumbo bwebiri nga singa ebyasalwawo biba tebituukiriziddwa mu bufumbo obwo Buganda yaddembe okuva mu bufumbo obwo naye empapula zino zonna bazookera mu Republic House gye bayita Bulange naye waasigalawo kopi nga n'emisango egimu gyegiri Ebungereza nga ne Bungereza ekimanyi gy'okoma okusirika gye bakoma okutuulako waliwo ekizinga wiiki eno Bungereza ekitutte emyaka egisukka mu kikumba kiyita Chego Island bawaabidde Bungereza balwanye ne Bungereza emyaka gigenda myaka 10 nga balwa fanale Bungereza genti motosinze Chego Island zikyulizizaayo ne bakidiza Mauritius bwe mbaseera bidde nenga kizinga kyali kyetongole bajjako bannansi bonna mbagamba obufumbo bwo n'empapula eziboogerako gye ziri tetugenda kufanga biyengi endagaano zaakolebwa nga obufumbo Buganda eddayo ne yeetwala gye tunaakoma okusirika nga Omunyarwanda atumanyirako sabano bamayiga batudde Mmengo tetugenda kuwangaala bagenda tusendawo Mayiga yennyini akimanyi yabeeranga ku programu ze ebibadde mu mawulire olwokutaano nga ayogera ne muzibe ne bamunnyonnyola bakasiru n'agamba ng'agamba nti omusajja ayogedde ensonga ntuufu Mayiga yayogeranga olwokutaano nga tannafuuka Katikkiro alagawa wali wava olugero lugamba nti akanaakulyako amenvu kajja keesesa akasajja keesetinga dde wano nga koogera bimwagala muwulire ne koogera ne ku bufumbo bwennyini bwenjogerako nti Buganda twagala okwekutula kubanga ensonga zaffe tesobola kutuukirira nga tukyali mu bufumbo buno ono abagamba essaawa zino yaani si yoli yabeera ku leediyo kusibya essubu lwakutaano si yabeerangako
naye ate nga mulidde mwensi ekikowe kino nze nga nzibula njogera ensonga zino nfuna emirembe mu mutima kubanga mba mbyogedde ensi n'ebitegeera abatabitegedde n'abebuzabuza nga bafuka banaaba bajja kiyozaako naye ng'okutya kwange nga nfundikira vidiyo eno kano mo n'akasalayo Uganda yandiyolekera ebigere bya Libya oba ebya Somalia naye nga buli omu alaba omuntu yekka alina okutaasa Uganda obutagenda mu mbeera eyo bamuyita Ssaabasajja Kabaka ne Robert Kyagulanyi Ssentamu abasigadde bonna malindirizi kyova abantu baagala kubajjawo lumu bakole kye bakola kati kambasese olwaleero essaawa zino ndi ku mutimbagano kuno bagamba ensonga zino bo bali mu kutuula kusala ntotto bwote bagenda kutta abantu nkiddamu olwalinaku z'omwezi ziri 6 bwotwogera bali mu kutuula kusala ntotto bagenda kusaanyawo Muganda nga neje bujjako omwaka guno nga gutandika kale Kalekyezi Kayihura Omunyarwanda agenda ko mu Kampala ekimukomya okukwata buli Muganda yenna Nakabala origino agenda okujjayo form gogenda kwesimba ku bwakya Chamalios 5 oba kwa MOP kino ne top secret either bagenda kuteekako emisango bakuteeke mu komera nomination day tuke nga tuliwo you know ya to be seen ekyo bagenda kikola kibagambika no mujja kasalayo Kayihura akomawo mission ye ntufu ya kutandika kufefeta buli Muganda ye no origino agenda okwesimba ku Chamalios 5 ne wa MP nga Muganda bagenda kukwata before nominations zigenda okutuuka nominations nga tolina wogenda kulabikirako bo bayisewo abantu baabwe ekyo kimu gurupu ez'ebijambiya ziri mu kutendekebwa gurupu zino bazijja mu ba top profiled criminals okwetoola eggwanga lyonna baba traininga ku faamu za Kayihura ku Ssemwayi besi yaabwe enkulu eri mukono besi yaabwe enkulu eri mukono wetwogera olwaleero balina abavubuka bakawuula bali myaka 14 ku 16 bali mu kutendekebwa basukka mu 13 bali mu kutendekebwa ne abasinga obungi tamanyikiddwako buvuna buddo bali mu kutendekebwa bannansi ebifo babimanyi basirise bali mu kutendekebwa buti bagenda kusanjaga Muganda eyo kampo temugijjawo kubanga zinamaze ojjaloketi nga njimanyi weeri n'abagiri mulimu abaana nga 12 bali mu kutendekebwa omulimu gwa kusanjaga Baganda na buli mbeera esoboka bali mukono awo tuvuddewo nabazanyira vidiyo eno kanjibaddemu olwaleero mbazanyire n'ebimutategedde eno vidiyo mugiwulirize nnyo mugenda kutya alipoota mu butwa obutta abantu obumba bubaweera mu mmere obulala buva mu buwowo bwe ya gavumenti ey'omwaka 2023 abantu 15 basangibwa mu butwa obw'enjawulo mu mibiri gyabwe alipoota eraga nti abantu abasoba mu bitundu 42 ku buli 100 basangibwa mu butwa obuva ku birime abasoba mu bitundu 22 ku buli 100 basangibwa mu butwa obuva ku bintu ebikozesebwa ewaka nga jjikyayo z'engoye abantu abasoba mu bitundu 14 ku buli 100 baabujjibwa emisota so nga abantu abasoba mu kitundu kimu ku buli 10 baabateera obutwa mu mmere ate abalala ebitundu 2 ku buli 10 obutwa baabujja mu kussa mu kamubi abantu abaleza ebitundu ebisoba mu 63 ku buli 10 baweebwa obutwa mu bugenderevu nga be basinze okukosebwa ennyo so nga obubwo eddagala lya Ibuprofen, paracetamol, sanitizer, eddagala eriziyiza okufuna embuto nabyo bivuddeko abantu okuba n'obutwa
bakozesebwa mu mibiri gyabwe. Omwogezi wa minisitule y'ensonga z'omunda. Right, gendayo. Kati njala tegeeza mwenna bannyinaffe ne baganda baffe bagula amalagala ku online n'abagagula mu pharmacy za Uganda. Waliwo amalagala agagobebwa mu katale k'ensi yonna. Naddala mu abaagala okwesiriminga oba okusala obunene oba omugejjo. Waliwo eddagala mutera okukoza baliyita Linda Plus, eddagala lino liva mu bazungu. Eddagala lino lyawerebwa 210. Lyawerebwa 210 terikyakkirizibwa naye Uganda litundibwa. Eryo litundibwa. Lya bulabe nnyo eri omuntu. Bwe lituuka e Uganda basaako logo bagiyita Nize oba Niza naye nga gwatumiza Linda. Kati e Uganda likyusibwa ne bakuwaamu eddagala eddala oba lyo lennyini nga liri yawerebwa. Njagala owuliriza vidiyo eno bulungi nnyo okwerinda si butya ensanafu etambula egaludde. Nammwe abamira empeka e Uganda mwegendereze. Wulira. Hey guys, my friend was sick, and when she was taken to the hospital to do a medical checkup, the doctor asked her what she was using, and she was like, I was using some tablets, pills are called Neza, which is not Neza even, it's called Linda. So when she got this, the doctor said this is not allowed to be taken, but it hit my mind. Now I'll show you what the doctor said. But when we went to Google, this medicine was taken off market in 2010 because it does not qualify to be taken by human. It contains substances. I'll show you. So we get one pill here. Okay? Because when you open the pill, it's powder, yes. You open the pill, it's powder, right? We're good on that, right? It's powder, plain powder. But when you mix the pill, the powder, with some little water like this, okay, then you mix the powder. You see the substances I'm talking about. These are the substances the doctor was talking about, okay? So after you mix too much, you get these metallic substances, okay? So my friend has 70% chances of getting cancer because she got abdominal pain, vaginal pain, and she has lots of acid in her body. Alright. So when you pour this on the tissue, it rolls like wheat in ngano. You get a point? I'll show you everything. I don't want you people to say I'm fighting someone's product. But this one, this is a metallic thing. You see? Okay. So this is our powder. Okay? This is our what? Our powder. Okay, this is our powder. Imagine which kind of powder. After pouring water, it dissolves into like wheat. You get the point. So we mix like this. Okay. So before using anything, you have to take care of what you are using. Okay. This is our product. It's called Neza, and this one is not the real product Neza. The product is called Linda. Why should I call it Linda? Because it is written Linda. It contains acid within it, and it contains small particles that are metallic inside it. So you have to be careful. If anyone is saying I'm saying wrong, prove me as I've proven you. Okay? So the lady selling this, police should intervene because people are going to die. If I'm saying wrong, someone should prove me. Bisigadde buli omwe nakwetegerera ng'omuntu n'osaba Mukama Katonda wo akuyise mu njega. Nazzi kuno okutegeera kwaffe kwawukana n'endowooza yaffe yawukana. Naye abatambuddeko bw'ogenda nnyo mu nsi z'aba Asians, muno muli Japan, muli China, muli Malaysia, Singapore, Vietnam, ani badda ku nkola zaabwe enkadde ez'eddagala ly'ekinnansi tebakyazunga naddagala ly'amagulu meeru. Wattu ng'oyagala okulaba ku bazzukulu bo n'obutafuna ndwadde nakugejjanga ente za nnaadi ze bagenda okulya ku Christmas oba ku Idi, nkusaba toli mu bwangu tandika okwemanyiza eddagala ly'ekinnansi. Omululuuza n'ebbombo biwonyeza ddala omusujja kasita oba ng'ogenze ne bakkira bakizula ng'olina omusujja. N'amalagala mangi nnyo agasobola okuwonya endwadde ez'enjawulo. Njala kubagamba ekigambo kimu
nti embulire etefa yonna. Lwaki embulire etefa yonna? Buli kintu kyonna Katonda kiyateeka ku nsi nga kiri kyefaananyiriza omuddo ddagala. Lwaki ddagala? Wattu embwa maguja ng'oggyeko mmwe ze mulina mu nnyumba ez'ejjanjaba, embwa z'ejjanjaba zokka. Embwa bw'ewulira ekizibu ng'egenda ku ttale eri omuddo zimanyi omuddo gwe zirya. Ne bunnamunda gibwe butyo. Bukkapa buno bwamwe muyita bukkapa bugenda ku ttale ne bulyayo omuddo ne buwona. Naye ebisolo ebirala birya omuddo ne biwona. Kati gwe omuntu ategeera alina omutwe n'amaaso n'amagulu. Lubanga ekisolo kisobola okumanya omuddo gwe kirya ne kiwona. Wagwan people. Wano waliwo ayinza okumpakanya nti embwa teyejjanjaba. Va ku zino ze mutwala mu malwaliro bazikuba empiso. Embwa zigenda ku muddo ne zirya omuddo emanyi omuddo gw'erya. Buno bukkapa bunnamunda bugenda ku ttale buli omuddo gw'omanyi ne bulya okasanga keeguga nga kawonye n'ebisolo ebirala. Nemmwe oli bw'akusanga onywedde mbu oyo musawo muganda, si musawo muganda. Katonda buli muddo gwe yateeka ku nsi ogwa kiragala oba omuti ddagala. Ompulidde? Ompulidde bulungi nnyo? Ebisigadde buli omu kozesa omutwe gwo weerebereremu. Otherwise gy'okoma okwagala okukozesa nnyo ebintu by'abamagulu meeru, gy'okoma okkafiiramu kubanga nabo bennyini baabibuuka. Ngoba yalamumendi abazungu babuuka ebintu byabwe. Buuzaako abantu ababeeramu bajja kubuulira. Buuza abeeramu abazungu babuuka ebintu balina ebintu bakolanga birala nnyo. Golozaaki kati bwogenda ku social media kuliko abantu abateekako emisomo egisomesa okwejjanjaba n'ebintu by'olina mu nju by'ogula mu katale. Naga nti gata kino na kino ofune era ogenda obikozesa sometimes nga bikola. Naye okujjanjaba kwonna kuva mu kukkiriza. N'okuwona kwonna kuva mu kukkiriza. Nga bw'ogamba nti funa essuubi era n'essuubi ojja kugaggawala. Bw'okkiririza mu kintu wattu kibeera. Waliwo ekintu Katonda kyakola, kintu kiri bwe kiti abantu mwe mukitegeera kitegeera. Bw'okkiriza owona, bw'otakkiriza towona. Ne bakuwa eddagala lya siriimu nga tewekkirizaamu okukkiriza kwakugwamu nti osobola okuwona, ne bakuwa eddagala lya siriimu nga lyafulumya ejjo era ojja kufa. Kibakugamba nti togwangamu ssuubi, teweemalangamu ssuubi. Nkiddamu. Ekisinga okubonyaabonya n'okutta abantu kugwamu ssuubi, kwemalamu ssuubi, teweemalangamu ssuubi. Teweemalangamu ssuubi. Ky'okola nti omuntu bakujjaayo bakukebera ng'olina siriimu basooka kukutwala mu kusomesa kye tuyita counseling ne bakuzzaamu essuubi. Toggwangamu ssuubi mu kintu kyonna ky'okola. Abantu abeetuga babaweddemu essuubi. Ab'obutole b'esiriimu babaweddemu essuubi. Naye nkugamba toggwangamu buli kintu kyonna kikkiririzeemu kisobola okukuviiramu ekirungi. Bw'otakikkiririzaamu nga tokirinamu ssuubi tokifunamu. Bw'otyo ne bamulwadde wa siriimu nga bakuwa ARVs nga essuubi lyakugwamu, ARVs tesobola kuggwamu kubanga weemalamu essuubi. Beera n'essuubi erikkiriza nti ojja kuwona lubaala embeera nga n'embiro kw'otadde wekkiririzeemu ojja kuwona. Oba ojja kufuna ekintu kyonna ky'oyagala. Bw'oba tolina ssuubi tolina ky'osobola kukola. Ompulira bulungi nnyo? Beera n'essuubi, wezzemu essuubi, wezzemu amaanyi, ojja kuwona buli kintu kyonna ky'okwatako. Ba n'essuubi. Wekkiririzeemu. Abali kuno nga temanyi essuubi mu Luganda, essuubi baliyita faith oba hope. Never lose hope. Trust yourself. Whenever you lose hope, you lose your life, you lose each and everything. Encourage yourself. Let nobody encourage you. First encourage yourself. Then others will come and encourage you. In whatever thing you are doing, whatever thing you are planning, please encourage yourself. Don't be hopeless. Okitegeera ekintu ekyo. Ebisinga obungi buli omu olina omutwe gwo weetegerera Mukama kuume naye nga toggwanga mu ssuubi. Ky'oba olina okuteeka mu bwongo bwo nti ennaku zisanga muntu. Era batugamba nti ennaku zisanga basajja naye ennaku zisanga bantu. Tezisanga bisolo kubanga ebisolo tebijja kunyumiza ennaku kize bisanga. Buli lw'osanga ekizibu kwe kuba okusoomoozebwa olwo n'onfundikira. Buli lw'osanga ekizibu kwe kuba okusoomoozako. Obugulu bw'ennyumba yo obulabira mu mataba obanga musisazze olabira ennyumba nti wagizimba. Naawe okutegeerako n'okumanyako obugumu bwo kulina kubeera mu bizibu. Omuntu nga toyitangako mu bizibu tosobola kubeera mugumu.
kyobula nti abatalina ssuubi abatali bagumu olufuna ekizibu ng'asibuka atugubala ayagala kufa kwetuga naye omuntu yayita mbizibu kyobula nti bannayuganda bagumu nnyo balinga sawo zino leediyo za sawundi so lwayise mbizibu bakuliddemu calculation ziba struggle abahasola bagumu bannayuganda bagumu buli mbeera bagiyiseemu kati bagumu kati abatalise mu mbeera eyo nga badde mwana mugagga kitawo olufasone zimukuba bwebosanga ku situti nga anywedde akayaga ayise windows bwebosanga nga yeetuze naye ng'omuntu hasola yayita dda munnako abeera mugumu abeera n'essuubi kitegedde so ng'oyagala okumanya obugumu bwo mu nsi muno sooka oyite ebizibu ebya buli kika ojjafu naye bwobanga oli awo ndi musimanyi mamizigaalo mamiziboy ekizibu kijja kukugwira nga mami taliibwo okubire anka akugambe muna ate nze nkuzaala nange ndi bize tolagendereeta nga kyekidda kangende nnyo obutowa layisi nfe kubanga toyiseeko mu bizibu bakadama bali Saudi Arabia bakomando bamaanyi kati bagumu balinga ejjinja akola 24/7 alinga bali bwafiira ku mulimu oyitonda kyosobola mugamba kati bagumu abaana bakola security e Dubai buddawo kati bagumu tosobola bagamba kigambo kino kuba yise mu tanuuni abaana bali kubye yabayise muzira kuba kubye kati bagumu nnyo tosobola bangulira mbozi zammwe nesanga omwana w'omuntu nga badde mugagga babula namufunira usigala musenya amanyi wawusiboyi bamwambaza mukole buli kimu oyo mwasanga ekizibu kimukwirawo n'afa ng'oyagala okutegera nti benjogera butuufu genda mu masomero gonna kebera international schools abaana abasinga obusiru baana abagagga abaana bonna abatamalaako university courses bonna baana babagagga bannawose kubanga essuubi lyabwe liri mu bintu bye bataata babwe na ssente tebafunangako bizibu byakubafuula baami abantu bagumu ng'oyagala okutegera nti haso oba hasola yaani genda osome ku Ruhani otunulire omuddu wa Allah Nabi Muhammad engeri gyeyatandikamu eddiini y'Obuyisiraamu n'engeri gyeyastruglingamu ojjategeera nti n'ebintu si byangu genda olabe Yesu Kristo engeri gyawonaabonamu okutuusa okutugenda ku musaalaba naye yali hasula kati gwani kati njala kugamba ekigambo kimu mu bulamu togwangamu ssuubi weeteekangamu essuubi oli takutiisatiisanga gy'okoma okubonaabona gy'okoma okunywera wabula gy'osanga embeera nnyangu ku ggwe lw'olufuna ekizibu ojja kwetuga kyovola banvumirira nnyo abasajja bannabyabufuzi Museveni atufuze emyaka 4 atulisizza akakanja nga zino embata zane tezimaze okufuna ssente ziri mu kutwasabira kyokka nga abaana ba Uganda bali mu kubonaabona ng'abantu bali mu kubonaabona bo nga bali mu kwesanyusa abantu ab'olubatu bwe bati nga generation ziri mu kubonaabona kubanga bo tebeefaako toggwangamu ssuubi buli kintu ekibawo kiba n'ensonga lwaki kiguddewo ate kimala ne kivaawo okiwa akadde wabula bwe kitwangawo okiwa akadde kirowoozeeko onoonye bw'okimalawo era bw'okijjawo mpulidde bulungi nnyo kuba buli kintu ekijja kibeera n'ensonga kijja kubeerawo ng'afundikira akkiririza mu Katonda ffenna gwe tutamanyi naye nga gy'ali yakutondeka mu lubuto lwa nnyoko era n'akuzaala n'akuteeka mu nsi muno bw'akuteeka mu nsi muno n'akuleka buli kimu osobola okukikola weetegererera obeerewo ng'oyagala kumanya amaanyi ga Katonda nti w'amaanyi teryasobola kukubalira oxygen gw'ossa mu lunaku mu ssaawa mu ddakiika teryasobola mukubalira bungi bwe ng'oyagala okumanya amaanyi ga Katonda lwala bakutwale mu intensive care unit oxygen mu intensive care unit olunaku wa miliyoni 2 z'edola 6 olunaku lumu mukweyugala about 12 hours or 24 hours wa miliyoni ezibiri mu intensive care bakuteekako oxygen wa miliyoni ezi naye wano otambula n'olya buli kimu n'ossa n'okola otya n'olya n'okuba n'empi tewajja kunyega naye ng'oyagala kumanya amaanyi ga Katonda lwala bakuteeke mu ICU intensive care unit abasobola twagala miliyoni 2 okuteekako oxygen oyo eyeefaananyizaako n'owakanogo yaku wakati va ku Katonda kola bibyo n'ensi gitule giveeko otendereza Mukama Katondawo era kimanye buli kintu kyonna ekikutuukako kyakuwandiikibwako Katonda bwe yali akutonda buli kyonna ekikutuukako mu bulamu bwo kyakuwandiikibwako mu bulamu bwo ng'otondebwawo si kipya just kibadde tekinnatuuka obutuusi budde bwakyo Katonda bwe yakugamba nti kibeerewo so tebakulya ssente zo bakubyeko essimu tibagikubyewo nga tekijja kubaawo bakubyeko ettaka nga tebateberage era kyonna buli kyonna ekituuka mu bulamu bwo just obudde bwa tebunnatuuka kintu ekyo kutuuka oba ogagga wadde kyekyo Katonda kye yakutondera okuba nti oli mugagga naye obugagga bw'okuggwako ngalabye okuba nsiru nabulajjaga bugagga ne buggwawo abasolo bumanaginga
so saagala odde weekubaganye busimbi kyonna ekikutuukako Katonda aba yakikuwandiikako nti kijja kutuukako kyova olaba nsiba mbagamba muno mu nsi tolinaamu kintu kikyo kya bwerange era tolinaamu kyofiirwa ekintu kyonna ekikuvaako obudde bwakyo bw'okuvaako babutuuse ekintu kyonna ky'oyita nti kikyo okikozesa bukozesa mukadde w'olina kikozeseza era obudde butuuka nga olina okukireka oba kyokkulekawo kikulekawo oba gwe n'okirekawo obwe bulamu yensonga lwaki n'omugagga bamuziika nga ggwe omwavu gyensonga lwaki ne ba street kid obatwala baziika mulimbu ng'omugagga bamuziika ku bijja byewaabwe kubanga alina kuziikibwa otegedde bulungi munange ensi tekwemazaamu kusukka wolina kutegeera nti nze nsinga okutegeera nzita abantu bangi nyombeerewo nedda beera mugumiikiriza beera mukkakkamu ensi gire bulabi kubanga nennyini yennyini yagireka mukole fujjo abasobola okukola effujjo mulikole ne walula olunaku ng'olina okuddamu ebibuuzo mu maaso ge gw'otamanyi agenda bikubuuza nawe ogenda biddiramu tulwananga nansi ate eva beeranga musanyufu tonyiiganga kubanga tomanyi ddi lwogenda kuva ku nsi kuno okusanyuka kyekisinga obukulu so si kunyiiga tebakuzaala nko kunyiiga tebakuzaala nko kunyiiga ku nsi kuno olina kubeera musanyufu kasita omanya principles z'obulamu zeziriwa tebakuzaala nkako kunyiiga era teweesemberizanga bintu bikunyiiza era obanga onyiize ng'owulira onyiize tambula ove wali ekintu ekikunyiizizza oba genda weebakemukko obumuze nga nabyo ojja genda okuzuuka ng'ekintu ekyo kivuddewo abatasobola kwokontrolinga mu mbeera ezimu oba endala musanga nnyo obuzibu butya abali mu makomera abasinga obungi emisango gye bateekesaayo mitono nnyo lwa buteekontrolinga buli muntu ali wano ojala kugamba ekigambo kimu obukakkamu n'obuwombeefu kyekizimulu ky'obuwangaazi bwo obwannakapaacu obwannalukalala buviiriddeko bangi okukomekkereza mu makomera n'okuttibwa mu kintu ekitono ennyo kyandibadde kitwala akaseera katono mpawe kaaga ofangayo nnyo okunoonya abantu abasobola okuyamba okusinga abakusekerera ate tonyigira ng'akusekerera kubanga tamanyi kubanga agenda kusekerera nga ennaku ye eri wali eyambala tosekerera nga nnaku ya muno kubanga neyo eri lubuto eyambala ejja ate ejja kuzaala mukitegedde bulungi kyo nga nfundikira gwe wena gy'oli oba oli Bulaaya oba oli Kampala fuba nnyo okulaba nga weenoonya okwetegeera tobuuzanga muntu nzaani gwe olina okusooka okwetegeera gwani nga tebannakutegeera bw'otetegeera gwani teri agenda kutegeera fuba nnyo okulaba nga weesoma eri abantu abateemanyi sooka weesome weetegeere abantu abala bajja kutegeera era kyangu nnyo okwetegeera buli muntu agenda okuleeta akakambayo akasengula ennyonyi ekirimuga nti tontegedde nze ndi kino kyenjagala baleme kukusalirawo lwaki kano kayinza obbasesa naye nga katuufu kagenda eri mwenna abaana b'obuwala bino byogera nze ndi musajja Mukama Katonda gwe mbanyumirizaako yatwawula abasajja n'abakazi ffe n'atuwa ekitone ekyo bakwana okukwana ku ne bandagaano naye endagaano eno ekolebwa abantu babiri ne mukkiriziganya naye ebiseera ebisinga endagaano zaffe tuzoogera nnyo ffe abasajja mwe temwogera byammwe musirika mu ndagaano ezo bwe mmala ofuna ebizibu ate nga muwooza saamanya naye nga walina obudde obusobola okukkiriziganya mu ndagaano eyo nti kino ky'oŋŋambye kituufu oba si kituufu obuteebuuza butambuza amazzi ekyo mwana muwala bw'otuulanga ku mmeeza n'omusajja ng'akusabye deeti oba okutambulako naye mutuule mwogere ebigambo watufubanga nnyo obuteemoolera mu nsonga z'okukola endagaano y'omukwano omuntu mubuuze owaayo ŋŋambye eti oli kino kituufu kinoonyerezeeko ne ggwe muli mu ndagaano y'omukwano mugikola bakwana oli mu kwemoola amaaso ogazze eri ogazze eri mu kifo ky'okubuuza omusajja ebibuuzo oli akugambye ze nazimba nakasero naye ng'asula mu kiwunya ku mufaliso gwa nkoma tosobola kumubuuza abaana abawala endagaano eyo mugikoleddemu ensobi nnene nnyo so ng'ate endagaano eyo evaamu bintu bingi nnyo so buli muntu sooka weetegeere ng'omuntu annakutegeera
ekibi kiyite kibi ekirungi kiyite kirungi mulekerawo okwemoolera ku balenzi babalenzi ekyabatondebwa kukwana mwe ekyabatondebwa kumala kukuwuliza ebyo bitwogedde bituufu kubanga bubeera mu kkanisa ng'omusumba abuulira enjiri waliwo essuula ze basoma nanoga essuula negye basome naye nga sigitegedde bulungi n'okwata mu bayibuli naawe n'osoma bw'osoma mu ssuula eyo kikuleetera okusoma ate zonna essuula eziddako mu bayibuli eno olwokutegeera kye bagawandiise naye mmwe essuula bagi basomesa buli kimu ekibeera mu ndagaano eyo okkiriza kikkirize naye nga tosoose kukola due diligence kumanya okitegeera buli obaka mbulekeddemu abawala abali kuno ku social media tokkiriza togendanga ku date omusajja nakwana gwe nga torespondinze ku bintu byakugamba fa abasajja natural technically katonda yatuwa ebigambo ebisendeekerewe bisikiriza naye gwe bwe babigambye ogenda bihandolinga otya to prove nti byakugamba ebituufu kubanga omusajja ku bigambo ekikumi byakugamba ekituufu kiri nti anabyo ebituufu enkaaga byo bifu kubanga aba ayagala kufuna omusajja abakwana ku bigambo ekikumi byakugambye ebituufu beera kaaga enkaaga bifu gwe bwe bakwana obizuula otya nti bifu the moment odda mu kwemola ate kati simanyi odderi amaaso ogazze eno weemola okuula obusubi kyebakugambye teekawo point mugende ogambe kino kiri kitya temugenda kuyomba no kyokula nti abazungu batusinga ate ne munsesa mubeera ku tv nga mulabu soopu love story byolabya ku tv kuli byoyagala bakole byagala omusajja naye ng'oli abali mu love story bwe batuula mu paaka okwekwana omulenzi ayogera kino n'omuwala addamu kino amubuuza kino baddamu kiri naye kati gwe ayagala okubeera mu laavu y'abali abali ku tv tosobola dde okurespondinga ku kibakuli biba kibakugambye era weemola bwemuuzi kyekizibu kye mulina mwe bakaddugala ddala abaana b'e Uganda you have to respond you have to ask questions mu dating time kuba omusajja ajjaga ebigambo 10 nga kuliko ebituufu aga enkaaga bifu ogenda bitegera otya nga tosobodde kubuuza nga bw'olinnya taxi osobola ogamba kondakita ati nviiramu awo bw'esukka simu gati ovuga nnyo gundi kendeeza speed ebyo nga musobola obyogera kiri ekintu ekiri serious ekya relationship kyolina okubuli heart broken bamenye kubanga bamenye mu siru oli ayinza okukulimba ekigambo kyeninga okiraba kikulimbi gwene weemola bwemoozi ye naavuga waite ebbanga tono nnyo ng'ogamba yannimba byansuubiza si byakola wali ye yali alowooza alina muntu ategeera ako ng'ebigambo ojja kurespondinga omubuuze wabula gwe wasiriva ye alina kukola ki oba oyagala akole ki omusajja bwakuyitanga ku deeti mutuule akubuuze omubuuze owaayo gwani tinze gundi bakuzaala wanti jingi taata wo yaani mama wo yaani baganda be baani okola mulimu ki osula luddawa kikyolinawo tutandikira ku ki bwana nagira manya ntono mufere tandika okuta buli kigambo kyagamba tandika okiteeka mbogo kicalculating twala time osooka okola kye tuyita feasibility study onoonyereze ebyakuga ebituufu naye osinkanya omusajja akukwanye weemodde wava wikibiri amhati bloken bankyaye omusajja yakulimbye kubanga yalimbye musiru tewasobodde kwewozaako kubira kugamba bintu bino nti kino kikyamu ne omusinga okubeera ku tv ne mulabu soap simanyi owa Malaysia simanyi owa China simanyi owa Mexico owa love story baali batwala time due diligence okunoonyereza ku muntu amukwanye byamukwanye bituufu gwe naye nga oyagala ebiri mu firimu eri bye baba bakola oyo biba bira mu relationship yamwe naye nga gwe tuwa tutemuvunaanyizibwa kukono ali mu tv kyakola omuzungu bamukwana amaaso agatadde wano bwati amanya gwani nze kakolege Sudan okay gwani nti nze gundi bakuzaala wanti jindi okola mulimu kintu gundi osobola odda wanti bwe wati abazadde gye bali nti gye baludda nti bwe bati okola mulimu kintu bwe guti okitegeera ne munywa kacaayi olunaku ne bugwa kulala bye wamubuuzizza byogenda okunoonyerezaako era bw'osanga muvubuka nga nakuga lwaki onoonyerezaako eyo mbwa yabitanga dduka ate nagamba esibala nawe olina bannyoko singa mwanyoko banamufunisa otu mu bintu by'ekiyayi n'afuuka singa wanabeera hati bloke nogenda muwasa these are common mistakes abantu ze bakola ze mutayagala bagamba video ewedde tusinkane ku lwokusatu saa 2 video ewedde tusinkane ku lwokusatu saa 2 kana akolwala simayi wamu naakanyumirwa nze byange mbyogedde mukama bakumi mweraba